Jebuvudde ekitongole ekikola ku bimere n'enjoka ku University Makerere kyafulumya alipoota ng'eraga nti ebitundu 9/10 ebyabutta kozesebwa okusiika ebyokulya ebitundibwa ku nguudo si mulungi nga n'olwekyo tebisaanidde kuliibwa abantu. Butto bw'aba ng'akyali mulungi ng'akyali mulamu alina okubeera ne kkala nga etanga lijjamuko kubanga wa yelo. Naye butto kasita atandika okukyusa kkala omanya nti butto oyo si mutuufu, wandimwekengedde obutamukozesa. Okunoonyereza kuno kwakolebwa mu magombolola 5 agakola ekibuga Kampala era nga abantu ababuuzibwa nga batunda ebyokulya ebya butto ekika kino baali 3. Emmanuel Okland yawuma omutwe mu kunoonyereza kuno agamba sampolo 7 eza butto akozesebwa okusiika ebitundibwa ku nguudo ze zeekenneenyezebwa. The overall conclusion after the analysis, the oil is contaminated, it is abused, it is outside the recognized acceptable levels for quality parameters like peroxide value, acid value. Emmere ensiika ey'oku nguudo nga chips, enkoko, sausage, ebyennyanja n'ebirala ekyasenye ensangi zino kubanga abantu naddala bavuuka oboolyawo tebakyalina budde bungi kwefumbira mmere ate olw'obuwoomi bwayo abantu bagijumbira okusinga emmere ey'omutoninnyira. Okumala kati emyaka 15 Aisha Niyindula asika ebyennyanja ku mwale mulungu mu divisioni Makindye mu kibuga Kampala. Bizinesi teyandibadde mbi mu bbanga ly'emaze mu byennyanja naye okusomozebwa kwe tuyina kati amanda ga bbeeyi gabbula. Ensawo gye twagulanga 5,000 saawa zino eri ku 8,500. Butto ebokisi ya 8,000 gye twagulanga 6,000. Ono akozesa liita 10 eza butto buli lunaku era ng'ensawo y'amanda agikozesa mu nnaku 2 zokka. Okupaaluka kwa bbeeyi ya butto mu myezi emitono ennyo kiviiriddeko bangi abali mulimu guno okugezaako okuyiiya weewaawo nga kino kya bulabe. Kati bwe mba ntaddemu mu kalaayi liita 3 waliwo weetuuka bw'ensiikamu ebyennyanja nga 6 kyokola omuteeka bbali ne yeekenenula n'omusenge gyadde n'okwata liita ndala 2 ezitukula empya n'oziyiwa mu kalaayi n'osenge gya kwoli butto amaze kwekenenula n'ogatamuoli. Profesa Ivan Mukisa nga yakuukambya mmere n'endya agamba nti abasinga ku batonda ebisiika ku makubo bakimanyi nti butto gwe bakozesa mukyamu eri obulamu bw'abakasitoma baabwe. So twakizuula nti omuntu yandisaanye okubanga butto amusiikisa mulundi gumu oba emirundi ebiri obutasuuka waawo kubanga aboleda ayingiddemu obuntu compounds obukola ki oyinza okuleeta endwadde. Twabuziza Niyindula oba akimanyi nti butto omu abasiika ebyokulya gwe bakozesa wa bulabe era bwatu yatuzeemu. Tosobola kwata butto ntaddemu liita 2 nsiisemu ngege 6 oyo butto muyiwe. Kati bo nga sayansi bayinza okuba nga bo mu kupima oyo butto ayinza okuba nga mukyamu kuba nze saasomera busawo ne butto mukyalwazi naye sikiwa nti ate butto ono gwe nkozeseza gwe nafumbye chemicals ezibaddemu za kakanya manyi ga kakanya ntate yagenda olwaza ku singoli kwenagize omupya. Weewaawo abamu ku batunda ebyokulya ku nguudo balabika bamanyi ku buzibu bwa butono okusalawo gye bali kusigala wakati wa ssente n'okutaasa obulamu. Batono bamanyi nti butto bw'anaakyuka kala n'addugala aba takyali mulungi naye nga balina abamu tebafaayo baga nti kasita akyakola akyafumba kamukozese. Ekituufu kiri nti ne butto omweru yekka omupya tasiika bulungi. Butto bw'aba mukadde lowooza okirabye wali ayina okuleeta butto omupya n'ayiwamu. Ekyo kintu nkikontrolinga nnyo nga nze n'abakyala n'abakeesisi ebateera tukyalira mu by'obuyonjo ne batwebaza. Dr. Sera by'akiika nga naye mukugumbya emmere atubuulire ku kabi akali mu kulya ebisiike ebijjiddwa mu butto ekika kino. Ayinza okuleetera endwadde ez'omutima mulimu ebintu ebisobola okukola n'ofuna obulwadde bwa sukaali n'ofuna kansa. Waliwo kansa eziraga nti ziva mu kulya butto ono addugadde oba butto ayonoonese. Okwebuuza okuliwo yiwa abawoomera emmere ekika kino gye basobola okweyunira ne bawoomerwa kyokka ate nga si ya buseere. Bw'ogenda ogula emmere n'osanga butto gwe bafumbiddemu mukyafu muddugavu nnyo wandigyesonyiye. N'ekirala Munnayuganda nawe osobola okwefumbira emmere yo n'okozesa enfumba
endala etakozesa nnyo butto ate etakozesa butto ayonoonese. Waliwo ne tekinologiya omupya nti okozesa ebbugumu okusiika emmere kye bayita air frying. Tukitegedde wabula nti ebyavudde mu kunoonyereza kuno tebirina kugabanyizibwako na ba KCC naddala bakola ku by'obulamu abavunaanyizibwa obutereevu kulondoola omutindo gw'ebyo bannakampala bye balya.